Laba SB4 kyakoledde jjajjaawe, Alan Cruz naye akikoledde maama we. Toseetuka galindirire mu bujjuvu. Muje baleko mikwano gyange gyonna gye mutuusako engalo mawanga ag'enjawulo gye musinzira okubeera ng'ate mumpuliriza. Kye mukola kitwalira ddala nga kyamaanyi nnyo nnyini ddala era nsaba Katonda bambi abansasuliremu ekisinga obulungi mu budde bwammwe bwe mumala wano eno ng'ate mumpuliriza. Manya enzo Mumbejja Aisha Nasolo gwe ampuliriza omulundi gwe ogusookera ddala. Mukwano gwange wano ofunirawo amawulire gonna agagenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda kwa celebrities baffe bonna aba wano ssaako ate n'abo abali wabweru w'eggwanga. Mu nnaku ezimu tubeera nga of course tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo naddala ate ezikwata ku bankuba kyeyo bannaffe. Kale n'olwekyo ngenda kusaba bambi ekintu kimu, subscribing teekako akadde ebisigadde mukwano gwange obindekere naye nga wobiwulidde ate munange SB4 owa SB4 Media tugusa ensonga kyemanyi nti ono mumumanyi bulungi nnyo nnyini ddala mu kubeera ng'ate agusa ensonga wano ne wali ku bantu bambi ab'enjawulo bayita mu bizibu eby'enjawulo ne bayambibwa mu bintu kwegamba bambi eby'enjawulo era nga bambi wetwogerera bambi akubyeko jjajja we surprise eri bulabe amuzimbidde ennyumba nga naye woogiraba mukwano gwange bwetyo ennyumba bwefaanana era bambi yoyo jjajja wa SB4 gwolaba essaawa eno. Bambi SB4 abadde musanyufu nnyo nnyini ddala yali ayogerako awo alina programu awo gye yakola ng'ayina Mama Fiina era bw'atyo ng'asaba Mama Fiina ajja abeerewo bambi ng'akwasa jjajja we ennyumba eno era bambi bw'atyo n'annyonnyola gy'avudde ne jjajja we. SB4 agamba nti jjajjawe ono amukuzizza kuvanga ayina emyezi 2 just imagine bazadde be bambi baali tebaliiwo jjajjaawe kugamba yatobye ne SB4 n'amuyigiriza empisa n'amuyigiriza okukola n'amuyigiriza bambi ebintu eby'enjawulo n'avaamu omusajja gwe tulaba essaawa eno oba essaawa eyaleero agenda mu maaso n'okubeera ng'ate agusa ensonga ez'enjawulo ezikwata ate ku bulamu bw'abantu. So bambi SB4 yavayo bwatyo bambi n'asaba Mama Fiina n'amugamba munnaye nyamba obeerewo ku lunaku olwo nga munnange ate jjajja wange ono omukwasa ennyumba era n'annyonnyola n'ensonga lwaki yasalawo amukolera ekyo. Bw'atyo yatunnyonnyola nti waliwo bambi jjajjaawe we yali alwadde ng'alwadde nnyo n'atuuka ne ku extent ng'alinga agenda okuva mu bulamu bw'ensi. SB4 n'amwegayirira n'amugamba naye ki kye wandyagadde kkolereko jjajjaawe kwe kumugamba nti nange nandyagaddeko mbeereko mu kayumba akange kwegamba bw'atyo kale we yagenda maaso n'okubeera ng'ate akola ki amugamba SB4 n'atandika okubeera ng'ate ekyakikolako mpolampola akikolako era badde azimba ennyumba eno yatugamba nga jjajjaawe takimanyiiko yadde n'akamu n'akeddagala nti munange ate omuzzukulu ayina kyamutegekera ebuuyi eyo. Wabula munange twali tuli awo ate mu programu emu gye yakola ng'ali ne Mama Fiina bw'atyo n'abimutegeeza era ne Mama Fiina naye ayinako ettaffaali bambi ku nnyumba eno ate munange ayina kye yateekako ne basobola okubeera ng'ate ennyumba eno bambi bagituusa awo weeringa naawe woogiraba essaawa eyaleero. Wabula bambi twebaza SB4 okubeera n'omutima ogwo bantu batini nnyo abajjukira abantu abamu kasita abeera n'omuntu nga amukuza banene ne waaba maamawo ne waabaani togamba bugambi nti era yalina okunkuza bangi babazaala ne babasula kasasiro jjajjawo waabakuziza togamba akyali kimukakatako oyo ndaba ye jjajja wange munange si nti buli jjajja asobola olera abazzukulu. Kale munange omuntu oyo yenna akukuzizza mukwano gwange ayinako ekyamaanyi kyakutuusizzaako omuntu oyo oba osaanye oleme mwerabira omujjukire kwegamba omwebaze munneebaza ey'enjawulo ofuneyo naawe akantu k'omukolera kagenda omuleetera akaseiko ku matama g'oyinza obutamuzimbira nnyumba oyinza obutamukolera kintu kinene kiri awo wabula osobola omukolerayo akantu naawe k'omanyi nti bambi kasobola omuleeta akaseko ku matama mukwano gwange. Ate abantu tuyiga obbasiima nga bakyali balamu. Waliwo omwana wali juzi gwe nakutuusaako mawulire gaffe wano eno yali ateekerateekera kuwa maama we surprise ng'era naye amuzimbira nnyumba era ng'alinze ennyumba eggwe Hope Shifa ono akola surprise amutwaleyo ate agende mu maaso n'okubeera ng'ate agimukwasa. Wabula bambi ekyennaku omwana oyo yapositinga nga maama we mulwadde muyi alikundira bambi nga yeegayirira Katonda agamba bambi Katonda nnyamba maama wange tava mu bulamu bw'ensi natisitiko asooka afune surprise eno. So bambi omuntu ogwo tomulinda kulwala olyoka ojjukire byonna byakolledde tomulinda kuva mu bulamu bw'ensi. Abantu abamu bamanyi kuyimirira ku nnyimba obanga omuntu we bamuziika n'alyoka ayogera ebirungi byonna byamukoledde naye nga abaddewo nga mulamu nga tasobola kubeerako kintu kyamukolera. So mikwano gyange tuleme kubeera abantu kiko ekyo. Abantu tuyiga obbasiima nga bakyali balamu oba jjajjaawo oba muganda wo nga gwe yakuzizza oba maama wo ng'owuliraba mu butuufu atobye naawe oba taata wo oba ani yenna abantu tukulira mu mikono egy'enjawulo waliwo abakula ne bassenga baabwe
waliwo abakula ne baganda baabwe abakulu nga ye yamukuzizza kwegamba abantu ab'enjawulo nga ye yakuzizza bambi omuntu oyo aba akujja wala kubanga omwana okuvaamu n'afuuka omuntu w'obuvunaanyizibwa mu butuufu si kyangu teri mwana yeekuza okujjako banene abakulidde ku street ate era nabo okuvaamu ofuuka omusajja oba omukyala ow'obuvunaanyizibwa era naye alina gwagenda okunyumiza nti senga teyali gundi oyo okunkwatako senga sinze ali waneeno gwe mulabako essaawa eno so mikono gyange ke kati akagambo ke nsobola okubeera nga ate mbasuulirayo otherwise congratulations SB for kubeera nga bambi kinene osobodde okubeera nga ate okikola nga jjajja oyo bambi akyali mu bulamu bw'ensi eno weebale kubeera nga ate bambi omutaddeko akaseko ku matama wabula ate munange tubadde tukyali awo ne Alani Cruz ono wa Cruz Exclusive naye bw'atyo bambi n'avaayo bamuyite Mama Brighton nga naye bambi alina ka surprise awo ate kakoledde maama we wabula nga ye bambi amugulidde essimu eya Samsung Galaxy ngenda kuba mukulekerako gene maaso n'okubeera nga ate bambi omwekkaanya bw'atyo bambi yagamba nti kano akalabo nkagulidde maama wange kubeera nga ate munange nkamuwa kalabo ka Christmas era bw'atyo bambi akakwasizza maama we n'asanyuka so banna naawe beerako omuntu gw'oteekako akaseko ku matama gw'omanyi nti mutuufu omuntu oyo omuntu ono atobye nange wano wentuuse sandibaddewo senga tabadde muntu oyo yenna gwe gw'omanyi bambi tuyige okusiima abantu nga bakyali balamu yentana mukono gwange gye nsobola ate okusibirira essaawa eno nyine naye nga nsigadde nze omumbe gya Aisha Nassolo gusa ulakinga vidiyo eno woba ogyagadde sharing woba ogyagadde abankumirata mpera tosetuka kubanga ekyamazima ngenda kuba tenkomawo n'amawira mala mangi nnyo nnyini ddala kankulekereko vidiyo eno nga Cruz oba Alani Cruz oba muyite Mama Brighton bw'atyo nga bambi akwasa maama we ekirabo ekyo toseetuka. So kakati ndi wano I'm looking for Christmas gift for my mom. Naye nga womanye bye Uganda ebintu bizibuzibu but I'm looking for Christmas gift for my mom. Naye nina akantu kengenda omukola kenjagala mulabe. Cruz Exclusive gwe mukutu subscribinga omwaka nga gugwako mama wo muwaddeyo ki so I'm getting her something good yeah mwana yagala ku mama woye it's good mama bea uyo mama ng'ofaananye bulungi kukuteeka video kaakano nkwata bizinensi yo ebisigadde ye bwana amanya wangi wakakomawo wakomyewo dda kati bitambudde bitya kati so ngenda kamuwa atubikkulira atubuulire akyakalimu wana eno anti waliyo backlight eyo dda wano wewati wano anti tunule eno bwoti awo bwewatyo kati kwata kati eyo Christmas gift yo Christmas gift yo kajemu kasumulule kasumulule tulabe ekirabo ekirimu ekya Christmas ekya Mama Bear kayuza buzuza anti omanye ebirabo ebirungi babisiiringa nnyo
Sumulula ndabe. Funa akambe. Wanje? Kasumulule. Jisikemu busisi mama. Jisikiremu awo nga wabadde ogisisimu. Naku kasale. Kano nakasaze. Wakasaze? Kati jisikemu busisi nga wabadde ogisisimu luli. Mwe muliko? Kano kajjeko? Jako. Oba tukwatanga ku Samsung? Giseeko awo olemezaako olugalo. Ndabye eno sikiri nakani? Kali kebajambaza emabbali kajjeemu nako. Akwambaza amabega? Ojambazaamu etuula omwo. Mate ngamba mulimu endala. Obadde omanyi mulimu endala? Wegendamu. Maama omanyi n'ojjambazaamu. Thank you so much. Ogirabye? Ngirabye. Yanziza ne yanzege. Kati yo Christmas gift yo.